Wekitukidde ku byalo okulinda yiga Kawanjuki ne Katoogo mu ggombolola y'e Makokoto e Kasanda ku makya ga leero ng'abantu b'eno bakyakuŋŋaanya muzira. Omuzira guno gwagudde eggulo ku ssaawa nga 9 enkuba we yatonnyedde mu kitundu kino nga naffe tugusanzeeyo nga gwamazeewo ekiro kiramba. Abatuuze batubulidde nti enkuba eno yabadde ya bulabe. Buyaga yazze nga mulimu omuzira n'enkuba ey'amaanyi. Naye omuzira gwatuyisiza bubi nnyo emwanyi tekuliko wadde. Mu kiseera kino bw'otuuka mu nnimiro ezimu tasobola kukkiriza nti zaabadde ennimiro. Ennimiro zaffe ebijanjaalo kasooli n'okutwaliza ne lumonde byonna byawedde twasigaliza wadde akantu n'akamu. Abatuuze bali mu kutya kuba ssente ze baakozesa okulima zaali zaabaweebwa mu nteekateeka ya PDM. N'akasente ke watuwadde akapalisi moto tuba tukatadde mu nnimiro byonna birina bintu byafudde. Nagenda mu banka nindola ssente ninteekamu ne bampeeza moto ninteekamu naye ezo zonna zifudde era abateeka okumanja. Waliwo n'ennyumba ezimu ezitalutonze. Kyagudde munda wali bono abaana babadde mu kibakuba. N'abaana bibaguddeko nitwerukangira mu ddwaliro bana bananyekatwalayo kati none tugenda kubazaayo mu ddwaliro bongera babateere bongera bafune n'ekundisa. Kati abatuuze basaba abakulembeze baabwe babadduukirire. Ebitundu bino ebyalumbiddwa omuzira ebitundu ebibadde biyamba eggombola yaffe mu mmere. Kino kye tugenda kuwa baana yetuli bubi saba buyambi bajje batudduukirire batuwe ku kyokulya. Chairman LC3, Chairman LC5, Area MP, Prime Minister waffe, President wa Uganda batuyambe. Abamu ku bakulembeze bwe twogeddeko nabo batubulidde nga bwe batandise enteekateeka z'okuwandiikira bekikwatako okudduukirira abantu baabwe. Era nga nze ow'eggombolola amaze okulagira chief asindika abakugu bajje agulika ofiisi ajje bakompayiringa eripooti egiweereze wakkaawo mpaka weenatuukira mu ofiisi ya Prime Minister. Omukulembeze yenna kikakatako tuuka wano n'osobola oyamba abantu bo b'okiikirira. Kati kimanyiddwa oba abantu bano banadduukirirwa olw'embeera eno eyabatuusiddwako enkuba eyatonnya olunaku lw'eggulo.